Mwezi ogwekkumi omwaka 2023 kkooti ensukkulumu yanyweza ekibonerezo ekyokusibwa emyaka 10 ekyali kiweereddwa eri omuteesiteesi omukulu mu Minisitule ya Gavumenti ez'ebitundu John Muhanguzi Kashaka ne munne Henry Bamutuura olw'okwenyigira mu by'okubulankanya ensimbi eziri eyo mu buwumbi buna mu obukadde 2 ezaali zigendereddwa mu kugula obugaali bwa bassente b'ebyalo. Ekibonerezo kino kyasooka kubaweebwa kkooti ewozesa abalyake n'obukenuzi mu mwaka gwa 2014 nga waliwo okuddukira mu kkooti ejulirwamu era kkooti eyo nayo n'enyweza ekibonerezo kino mu mwaka gwa 2019. Ebbaluwa eyafulumiziddwa ekitongole ky'amakomera eraga nti ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekkumi John Muhanguzi Kashaka yaweereddwa ekisonyiwo okuva eri omukulembeze w'eggwanga era n'ayimbulwa ali butaala oluvannyuma lw'onookumala emyaka 5 n'emyezi 2 mu ennaku 9 mu nkomyo. Bannamateeka nga bakulembeddwamu Erias Lukwago, Sibamativu n'enkola Pulezidenti gy'ayitamu okuwa ekisonyiwo eri abasibe okuva mu makomera ng'agamba nti Pulezidenti enkola gy'akozesa erimu kyekubiira ekiyinza n'okuviirako abakozi ba gavumenti okweyongera okwenyigira mu menyi bw'amateeka n'ebikolwa by'obulyake. Kati kibeera mu selective application of the law okubaamu abaana n'ebyana. Bali baddeko obuwaayiro obugikugira n'etaba nti prerogative nti ye yasalawo kusaawa eyo n'agamba nti ono gwe nsazeewo okusonyiwa. Omanyi abeero ssaabali eyo abaagala okuwebuuza omuntu eyali obugaali bwabwe lwaki yasonyiddwa naye bwekikwatagana n'emisango egy'okulya enguzi ate kiba kyeraliikiriza kubanga ogwo omuntu aguzza omusango ng'agumanyi omuntu yenna alya enguzi oba abba ssente za gavumenti oba okuzoono n'akikola akimanyi mu bugenderevu obwenamaddala obutafaanana musango gwa bulijjo nti oli yanyiize n'akola ekintu ekimugjako waya tewaliwo nambika ntuufu nti kikolebwa kitya kubanga bakirekera Pulezidenti. N'ebya Uganda mabega kawonoze ate ne bana abaali mu Ministry ya Public Service abaalya ssente z'abakozi nempulira nti omukuwo yali mulwadde naye nga tesiye kayo mulwadde ali abantu abalala bafireyo mu komera. Baagala bateekebwewo akakiiko Palamenti k'eneesobola okubuuza kajjojijjoji w'ebibuuzo ku basibe Pulezidenti baabaasonyiye oba nga ddala bwe baba basaanidde. Waalibaddewo akakiiko nga ko kali ansalebwa eri Palamenti buli mwaka nga kawa accountability eri Palamenti nti ono yasonyiibwa olw'ensonga eno n'eno ono teyasonyiibwa olwakino ne kino ne kino. Ssemateeka akulietinga gye tuyita advisory committee erina okubeera nga ewabula omukulembeze kubaani abasaana okusonyiibwa era nga advisory committee etulako ne attorney general naye ate era advisory committee eyo ekola omulimu ogwo ate bonna abatuulako era omukulembeze w'eggwanga y'abalonda. Kakati ffe kye twewuunya ekika ky'abantu ekijja kisonyiibwa twebuuza gino gy'emitendera egy'abantu abasaana okusonyiibwa essaawa eno kubanga eggwanga liri mu kulwanyisa obulyake obuli bw'enguzi. Bannamateeka b'oludda oluvuganya bagamba nti kyewuunyisa olw'abantu abaakwatibwa ebyobufuzi abavundira mu makomera kyokka ng'abazzi b'enyigiramu ebyo ebiyisa eggwanga emabega bayimbula ne balya butaala. Ebintu byonna byonna ebikolebwa omukulembeze biteekwa okuba nga bikolebwa mu mbeera ya bwenkanya nga buli musibe ali mu komera ayina omukisa gwe gumu ng'omulala okuteebwa mu kisonyiwo ekyo oba obutateebwa. Abantu ababadde ennyo ku alimanda nga tebawozesebwa nga tewali na bujulizi nga bagamba nti case backlog eyitiridde naye waliwo abasaana okuteebwa obuteebwa abo batunuulirwako dde. So ebibuuzo bingi. A president can pardon any Ugandan convicted and sentenced of any criminal offense having served some period in prison. Bino bijjidde mu kiseera nga woofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti ekola butassa mukono okulwanyisa obulyake n'obukenuzi mu ggwanga mu bakungu ba gavumenti newankubadde okusoomoozebwa ku basinga okusanga kwe kutiisibwatiisibwa banene n'abamu ku baakwatibwa ate okuyimbulwa awatali kusooka kukomyawo nsimbi ze baatwala. Joseph Seruoza, BBS Terefaina.